kakati tugenda kitugenda okuddako okulaba enteekateeka y'ekinnya mwe tugenda okuteeka ki ensukusa za fezino obugazi bw'ekinnya n'obuwanvu bwakyo. Ekinnya kino kiri futi bbiri obugazi ku futi bbiri okukka wansi. Abamu basobola okukola futi ssatu n'okusingawo naye nga tekirina nnyo kyongera ku kitooke. Oluvannyuma lw'okugenda nga tugezesa sayizi z'ebinnya eby'enjawulo twakizuula nti futi bbiri obugazi ne futi bbiri okukka wansi zimala, ate n'obutakozesa maanyi mangi nnyo okusima ogunnya ogunene ennyo. Bwe tuba tusima ettaka lino tulyawula, eriddugavu liirino, erimyufu liirino. Bwe tusooka okuzzaamu nyinza obutalira mu lyonna kasita ekigenda tuba nga tukifunye kati nakavundiro ono tugenda mutabula muno mwonna amba muteeka buteesa eno bbali ne tugenda mutabula muno nti ekitoka ne kituteekamu waliwo ebiriisa ebitali mu nakavundiro ebiri mu ttaka muno, waliwo n'ebiriisa ebiri mu ttaka ebitali mu ki nakavundira. Kyekyo lwaki tumutabulamu bulungi nnyo mwonna muli nno ki eriddugavu. Nakavundira ono abambagana ne bakozesa obusa obutannawola tukuyita kuwola nga bufundidde ddala bulungi oba akakuta akava mu nkoko nga kaggibwa dda muko ne katekebwa wabbali ne kakola ki ne kawola nga tekakyali mu bbugumu. Akakuta ako naawe wenyini bw'okakwatamu owulira ki ebbugumu ne kamala kuwola kiyinza okutwala emyezi ng'ebiri akakuta ako kukola ki okuwola. N'obusa buno buyinza okutwalira emyezi ng'ebiri okuwola. Kyo tukozesa obusa obuwoze obulungi kuba buli wakozesa obusa obutannawola bulungi bujja kwokya ekitooke kyaffe ki kiri kireme kuvaayo buki bulungi mu ntandikwa. Oluvannyuma bubuwola ebinaddako bijja kuba bulungi naye kyetusoose nakyo bwe kiba nga kikoseddwa obusa buno nga tebunnawola kiba kirungi ate nga twagala n'ettooke erisooseko likole ki liveemu bulungi. Kati obusa buno tugenda butabula abantu badde mazewe emyezi ebiri mba nebwanjola kutabula busa otaka eriddugavu kati emala obutabula bwentyo nga butabuse bulungi ngenda kusima wano makati akanya katonotono mwengenda okuteeka ensukusa yaffe leta kali akatini kano katukataddeyo tugenda kaziika twala okutaka ettaka bwe tutyo tulikkatiramu okwetooloola ekigendererwa mu ekyo. Ekigendererwa mu kukkatira ettaka nti emirandi gyonna bwe giba gifuluma gikwatagana n'ettaka butereevu ne giba nga gisika ekiriisa bwe gifuluma nga
ettaka terikuteewo ko bulungi tegisika bulungi ki kiriisa tukatirawo ko si kukatira nnyo kukatira kaki katonotono okwetolooza ekyo kimala ne tulekayo keno tetukaziika konna tetukaziika ki konna tukale era jjukira be twakasaze twakasaze tukiikirira bwe tuti kalemu okulega makooki amazzi kati awo katumaze okukola ki okukasimba kaakati lino erimyufu tusobola okgyongerako katono wano katonotono kasitaka nti tukabisse konna kati wana wasigadde yosowani yekitoke kyaffe yosowani yaki era maase bwe tunaaba nga tuteekako obusabi batandise okukula tubuteeka kkoma eno mu fuuti bbiri yosowani gyekola ki gyekoma twagala kisindika emirandira ginoonyeyo ki ekiriisa ekyo ate bwe kisindika emirandira gigenda walako kyeyongera okuguma kati naye ali mu kutegeka kinnya era agenda kusimbamu ekitooke ng'ekitooke kyagenda okusimba kyekine ekyatushukali kya twagala tulabe nakyo okisimba otya kati ali mu kutabula nakavundira mu ttaka lino eriddugavu katikana akatoke kafe akatshukali cha plantlet bobo kasimba wano ettaka ligiddeko welikomye nettaka liri lyotadde mu kinyawo lino okkoma bw'oliyongerayo ne lituuka wano nga wavunda abamu bubavundako nagamba obwo obutooke bubi olw'okuba tadde ettaka abamu n'alituusa wano kino kyona kikola ki ettaka wano weryakoma eryakajjirako eryaka pot buyita pot naawe okola ki olikomya kati era ettaka lyaffe tutabuddemu nakavundira liri eriddugavu katugenda kuteekamu kano akatoke kaffe nako tukatira nti emirandira giri egigenda okufuluma ku sipiidi kuba mukaveera muli obwedde gibaddemu egiri nga girinze bulinzi kukola ki kweta kati gino mukaba katono gigenda kukola ki kufuluma gyete katukatira ku ttaka lino gibenga gisanga ettaka mwe gigenda okujja ekiriisa amangu ddala kati buno mu biseera eby'omusana obanga enkuba teriiwo bulungi wiiki esooka wiiki singa bbiri kirungi okafukirire kirungi okole ki okafukirire kubako kanafuko ku kiri kye twasoose okusimba ekyensukusa era abamu bubafaako olw'okuba tebabukoze eki tebabufukiridde n'ekirala kirungi ogule obuntu buno mu kifo kyeweesiga kuba ebifo ebimu bajja kukuwa kyotayagala abamu bakuwe
nga bunafu nnyo obuntu buno okutuuka okugamba nti bugende mu lusuku bubaako obukulu bwabwo nti bwona okaleeta tekajja kukola ki kuotoka ndagala zino eziriko nebe kaba takannatuusa kiseera ekyo kiteekebwa wano awali open oluna akateekamu ng'endagala zikola ki ziwotoka kyekyo lwaki weegendereza nnyo wajyokoze eki gyobuguze ne kati wano nako tumaze okasimba.